Byonna webibisanga ewa. Wetwatandikidde awo, mpulira ensonga z'okutuusa abantu ku ntikko. Ekisooka kya byonna, okutuusa omuntu ku ntikko kyeki? Okutuuka ku ntikko kwe kumala omuntu n'ayingira ekikolwa ky'okwegatta, naaba nga afunye ensonga lwaki akiyingiddemu, n'awulira nga akkuse, amatidde, ayiye, amaze. Bubonero ki obulaga nti omuntu ali ku ntikko? Ali ku ntikko? Oh! Aka kaseera katabbu nnyo. Sooka okannyonnyolemu. Omuntu aliko agenda okutuuka ku ntikko, ekisooka taddamu kwetegeera, n'omubuuza erinnya lyaba takyalimanyi. Okakasa? Eh. Oyinza okumpita Emma aba takyabitegeera. Nawe kenyini bwe bakubuuza, otunula otya ng'omala? Simanyi. Kuba mukadde ako tuva mu nsi eno, omwoyo gulina gye gulaga, wabula teri kaseera kanyumanga kaseera ako mu bulamu bw'ensi eno bwonna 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 bwonna. Akaseera k'okumala ke kakyasinze. Nkubisa- Ova olaba waliwo sheekha omu yaŋŋamba nti anaaba akoze emirimu emirungi egya Katonda, Katonda agenda muteerayo abakyala ku lunaku luli olw'okweba Katonda ng'atwebaza buli omu bye yakola, ng'omukyala bw'oba otandika okwegatta naye bigenda baayo ti, naye oba otandika okwegatta naye onyumirwa nga bwe tubeera no nga tumala ku bakyala Onyumirwa beno. ng'amala. Aha. Ti akaseera ako kawu. Kojja, kambuzeemu ekibuuzo. Singa nkeera ku makya ng'omuntu abadde aganatera okumala bw'ati n'omukanga n'atamala. N'atamala. Ah! Kati kitwale ngaenjala ekuluma nnyo. Baleese emmere, oli aleese ekifi ky'enkoko, obadde okimaba oti nakikujja, kati nagitwalira ddala. Awo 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 awo. Kati ate kiri kibi nnyo nnyo nnyo. Number one, omuntu oyo asobola okukukyawa, omuntu asobola okukuwalana. Lwa butamala. Yes. Kati olaba bino byebagamba, naye nga okusinga ebiseera ebisinga kizibu nnyo omusajja obutamala. Abakyala kitera kutuuka ku bakyala. Abakyala ku 100 osobola okusinganako amukyala omu oba babiri oba basatu abayingira mu kikolwa n'amala. Lwaki? Era yensonga lwaki abakyala bano bajja ne baba nga emmeeme zaabwe teziteredde. Omukyala wabanga amaze, asobola okumala ennaku 3 nga teyetaaga sex. Naye kati gwe mukyalawo, obudde bwonna bwomugambira jangu ku kitanda, ayagala. Omukyala bw'aba tamaze, osobola omukalakata okuva lwe buzibye paka lwe bukya. Bw'obanga buli lwomukalakata omuleka tamaze, omuleka tamaze, asobola okumukalakata paka lwe bukya. Oba siga omukyala, amukyala bo bamala emmala za mirundi ebitya? Ebiri. Ebiri buli luutu oba buli kwegatta. Buli kwegatta. Aha. Amala okumalako okungulu Kwe kuliwa. N'okumalako omunda tugenda gendawo. Naye omukyala bw'amalako okumu asigala ayagala, lwakuba nti aba amatiddemukko ng'asobola okubeerawo, oba ogamba nti, "Ah, awo bwenkomye," kale asobola okubeererako ko. Saate ono atamaliddeko ddala dde okugulu okumalako okungulu n'okwomunda, ate oyo asigala bubi nnyo ne mukiga ne wafuluma nani n'afaanana atya, aba asobola Ne okumuwa. bw'asanga omulalu. Ne bwasanga omulalu, ne bwasanga atya, aba asobola omuwa. Kati njagala ombulire. Ongambye okumala kwa mirundi egi? Ebiri. Okusooka kwe kuli, era olabira kuki? Okumala kw'omunda n'okwokungulu. Kati kanyongereko ekirala nti omukyala alina amazzi ga mirundi emeka? Esatu. Esatu. Era amazzi ag'emirundi ng'ogyeko esatu, amazzi ag'emirundi ebiri gekakakasa okumala. Kati omukyala bw'aba nga ayingidde mu kikolwa ky'okwetaaga, alina lwolwalinga amazzi agalinga senyiga omuto, ago gaba gaseerera. Otusamuukirira. Aha, ge bayita amaziga g'omukwano. Amagonza pusi. Amagonza kasolo. Kakati amazzi ago amagonza kasolo ago, omukyala oba omunyonyogedde bulungi, gatandika okuba nga gajja mangi eri abalina abangi, eri abalina amatono. Busammuka ng'omutu w'omusota. Aa, buba tebusammuka. Ago agaseerera tegasammuka. Go gakayima kugonza kkubo. Otyo. Gwe mulimu gwako. Era omukyala teri Nerigereza. mukyala mugazi. I mean, teri mukyala mufunda. Omukyala niwe aba alina akagundi bwe kati, omukyala bw'agaleeta n'omukono gusobola oyingira. Omukono gwo. Kati aba owulira nze kikulu ndi mufunda nnyo. Omwami wange abange waba wamutandika tannagaleeta kimala. Kati kambuuzeemu katono. Omuntu wabuuliza nti agasooka amaggula kkubo, agaserebereza ekkubo, okonkonawa ne Ago olina omukyala number one. Alina okibeeramu. Si kirungi, kisaagala nnyo okusomesa muntu nti omukyala muweeweete, n'abakyala nabo bennyini bwe baba nga tuyingidde mu kikolwa, nabo balina okwenoonya. Ensonga lwaki tubaleka tebamaze, ye abeerawo bubeezi bwatyo. Kati gweyiya gwe jjukira, fe omanyi lwaki abasajja twangu okutuuka? Ffe kitwanguye okutuuka, ffe tumanyi kyetwagala. Manyi kyenjagala, manyi nti omukyala ono mwagalako ebbeere, era olweyambula nga ndikwatako, neyongera muli okusavuwalinga nga ala alaba gupusi nga nagwo ngukwatako, otegeera? Kati muli kinsu ki nga kyokka ye omukyala alaba byayagala, nabeera utabikwatako. Ensonga tubaleka tebamaze. Mpulira. Eno point yamaanyi. Omukyala ekibimu ku bibalemesa okumala, okutuuka ku ntikko, omukyala okubeera okuyingira mu kikolwa ng'olinga gwe bagambye yingira mangu wegaale. So kikoleraga okwagala, nawe ku musajja noonya ebikusanyusa. Bwe kiba kirevu kikwatemu, bwe ziba nsigo zikwateko, zisituresituleko, zikubyemu akafaananyi. Kati kwata ku zobula, gikubyemu akafaananyi, tiwatyange enyingidde banga agikokonya nako, tegeera? Tosobola, omusajja naagenda okuteekamu kawaka katini nga naawe waswikinze dda, mujja natuukira kumu. Naye gwe omusajja oli bwatyo, omusajja nayiiya nakwata ku bbeere, nakwata ku ki, kati gwe bama kujajinga guno nga gukwata bubi, gwomukutteko. Bwakwata nga nawe okwatako. Bwakwata wano nawe kwata ku gundi wali eri. Kati kangeze, waliwo kwe bayita okulagirira okuli automatic. Nsobola okukwata ku mukyala ku bbeere, naye nga simukutteeko bulungi. Kati omukyala ye yennyini kati kukwata ku bbeere ly'omusajja, the way engeri gyoyagala nkukwateko, naawe gwoba onkwata kanywanto. Kati omusajja aba mugezi, asensinga, eh, ono engeri gyankute kanywanto nga mpuulira bulungi, ekitegeeza nange mukwate bwe nti. Naye awali obuzibu nti tuyingira mu kikolwa nga omu yakirinamu interest, omulala takiriimu. Kyokka omulala ayagala anyumirwe, era ayagala asanyuke. Onaatuuka otya ku ntikko? Kakati omusajja olwokuba nze nyingidde mu kikolwa, manyi kyenjagala, era nze gondaze nti naa njagezaako kukikuteekamu, ndabe nga era mu butuufu ninga asika embuzi okugitwala ku ttale. Ekivaamu nga empulira nga ngenda kumala nga mmala. Omusajja nga nkoleka. Kati awo nobadde onnyonnyola round eri esooka ey'omugonza kkubo. Mugonza kkubo. Kati amazzi ag'okubiri, kati amazzi ag'okubiri, amazzi ago ag'okubiri gaga gapisuka nga taapu, abasinga ge batalabangako, ge bakoma olaba mu bubbi eno. Ago nno buli mukyala agalina, bw'abanga yes eddagala tulirina, lyetulina eddagala lijjoza bujjoza tanks zaago. Naye omukyala aba alina amazzi ago, buli mukyala. Wewaawo abaludde nga bakikola, nga yeegatta bamukalakatidde emyaka 10, obusibu obugaleeta bwe buba bwafa nti babumanyiiza nti tebulina kuactivatinga kuleeta mazzi ago. Ekyegeera kati ne pusi nemanya nti amazzi ago tebageetaaga, n'obusuubu ne bugaleeta ne bwebaka. Ekitegeera? Naye tekitegeeza nti amazzi mu mukyalo oyo tegaliiyo. Kati ago gasikibwayo gatya? Amazzi ago gasikibwayo, number one, omukyala alina naye okusembeza okwagala. Omukyala yasooka, okitegeera? Naye gumba okugalaba tu omusajja yennyini alina okugenda ku mukyala oyo, naddala ddala wabanga omusajja ogenda ku mukyala tagaleetangako. Olina okutunda essanyu lyo gwe ssebo, olina okuba nga ekigendererwa kyo kyakuleeta mazzi ga mukyala oyo. Ogwo nno mulimu number one. Olina okulumansinga omukyala oyo eddakika ngaaga nga tonnayingira mu kituli kye. Kati amazzi ago, ye amazzi ago gajja, gasobola okujja. Amazzi ago gajja lwa mirundi ebiri, lwa nsonga za mirundi ebiri. Wano gasobola okujja nga gakaaba tine nawe, lwaki onnumya, lwaki tozina banno? Oba gasobola okujja olw'okuba omukyala nga gagamba nti nyingira, oba gasobola okujja ng'omukyala omugize bulungi nga pusi egamba thanks, omanyi kyokola, kankuwe, kankutobye, kankunaazi. Negamukuba. Omusajja buli lwogumiikiriza ng'oli kungulu, ekitegeera nga toyingira, kuba jjukira omukyala, omusajja bw'asombeza zibula ye, nagiteeka ku mumwa kuno, ku mumwa. Kati ku mumwa ogwo ogwa pusi, Zobola eno eri automatic, yo oluyisemberera pussy erina ebbugumu lyepika nekuba pussy. Okitegeera? Kati ate ne pussy nayo erina ebbugumu lyerisiivinga, kati netandika okutokota okuzaala oluzzi olulinga senyiga. Kati welutuuka neluggwayo, netandika kuleeta amazzi gaki gali genyini gokka gokka. Naye bw'opapa okuyingira, tegajja. Jjukira, omukyala tasobola kupiisuka naddala tagaleetangako ng'omuli munda obanga azibikidde obutuli obwo. Waliwo obutuli obuli waggulu, obwo buleeta amazzi agagapiisuka, olwo oba obuzibikidde, oba obuzibikidde. Kati kiringa onakako omuntu. Kati omukyala waliwo atuuka n'awulira nga awulira nga ayagala okufuka omusulo, okitegeera? Naye nga talina bwakikola kubanga omuyirimu munda, omulimu munda. Era abasinga natuuka kuvaamu olwo ate go gantondo omusajja olugumu okuvaamu bwati nga nago kikakkana mpola, galina kujjira mu kikolwa. Kati obanga omukyala ali omusajja ng'ali munda, omukyala awo wawulirira ngaki nga awulira nga ayagala okufuka, aba alina okugjayo omusajja, oba omusajja yennyini okusikamu, oba omukyala okusikamu omukyala. Kati then ate talina kusikamu busisi, nakwata akasooka ennyini omukyala nakekonya, awulira feeling tegasobola butajja, tegasobola. Kakati waliwo kyebayita abakyala batya abamu, wawulira nga ayagala okufuka nalowooza guba musulo. Ago teguba musulo. Yes, amazzi ago egaba gajja galuma nga musulo era gafuluma nga muki, nga musulo. Naye jjukira, omuntu kasita osubbalala bwoti n'oyima we papa, akatuli akafulumya omusulo keggala. Kankuwa ekyokulabirako, tosobola fuuka mu mukazi musulo. Ekyo nakigezaako, kyaddema. Ekimala nobanga wakamala okwegatta n'ogenda ofuke nga musulo gubadde gukuluma nnyo. Bwobanga oli mukazi munda, tosobola kumufukamu, ate naye tasobola kufuka musulo gufulumya. Kubanga katuka omusulo kaba kegadde. Kaba kegadde, era keggala namusubbalalo, era egukakkana bwe guti nekalyoka kata omusulo. Omukyala nga bwakamuvaamu okumuzina, ng'abadde ayagala kufuka, era naye asooka n'asitama bwati okufuisa, amala kulirakisinga, omusulo neguluka. Ogambye obadde okyamumalirayo nonga nti bogapika enyinza opamakuuli. Ya, mugafu osinga nnyo kiri automatic. Kale okugapushinga, era ensonga lwaki nze nali nagana osomesa abakyala nti amazzi ago gasindike. Togasindika. Eh, kubanga abamu abagenda okulaba gisirika, ogenda okuva nga kakozewo kapupu. Kabbi nga wekali. Ate ekyo kitta omuntu omutima. Automatically kompamira ku buliri. Eh, okitegeera? Nkitegeera. Kati kyova olaba kiba kyetaaga si kyakuforcinga nnyo. Kakati Gago amazzi ag'okumaka. Naye kino kati kambuzeemu, tekidamiringa kumanyi musajja g'alina? Ekintu ekyo kiri automatic. Ngamba kyembuuzamu, like feeling y'omusajja, kuba ye Okuleeta amazzi abasajja ago agapisuka. Abamala amangu ayinza okuba nga yasamudde edda nga Ani kakati amazzi ago agapisuuka tegali mu kukalambala kuzimira. Ah, ah, omusajja ne bw'aba amaze ne waba yamaze ng'amaze, kati gwedda ku ngulu okwo. Tambulira awo. Ate lwekisinga n'okukola obulungi omusajja ng'amaze. Ng'omaze. Bw'obanga oyagala kuleeta mukyala mazzi, kubanga jjukira akasolo kano kaba kalebedde nga kaweddemu amaanyi. Kati ate naawe okakonya ku mukyala kuno kaba kakola ki, kakuluma, kuba tekakyalimu gali maanyi. Kati ofeelinga pain. Kati ate n'omukyala ono teyeetaaga kumukubisa maanyi, okitegeera? Bw'okubisa amaanyi bimuluma, mufo kyokusubalala aleeta amazzi olina kuyisaako bwe. Kati gwe mukwegendereza mu butakuluma n'okubeka mpola mpola, ate omukyala naye kyakola ki? Eh, abamu bagenda baagala bawage. Ah, ah, wano ng'okyalina amaanyi omusigaziza kivula, abangi balumwa, balemwa ogakuba ogamalayo. Kati ago tumaze ogakuba. Agookusatu ago? Amazzi agookusatu, ago agookusatu tebagepikira nagepikira. Batya? Olw'ensonga chances z'omukyala okuleeta amazzi ago agapisuuka amene agookusatu agamalira lyo ddala. Go gaba gafaanana gatya? Ago gaba nga senyiga akuze, tegaba mangi nnyo, tuba tutini nnyo bwe tuti, era kizibu n'okugalaba. N'okumanya nti yagala. Olabira. Wabula omukyala ye awulira ng'akutuse, era omukyala abanga abadde agaleese, kangeze nga omupiisa oleese gali agasooka n'omuleeta n'ago agokubiri, teeka bwobanga wamuleese gali agapisuka n'omala n'omuleeta n'ago agokubiri n'amala bimutama akuta, era bamanyi n'okuba kusaminaga nsibiddamu, nsibiddamu baby. Era olwo bwomulekamu akadakika kati nnyo eti tutulo tumuwulirawo. Tumulirawo. Yes, enkeera abanga omusokole mu kinu, abanga yanywedde crate za bbiya. Wabula omukyala amaze emmala ezo ez'emirundi ebiri, abakuulu nnyo, buli kimu kiba fine and okay, aba alaba nga buli kimu kiri fine, kizibu omunyiiza. N'obusungu tebujja. Era buli kimu bebo bokola ekintu nga mutuufu, singa adde mulala yandirwanye nagala muleke. Naye oba olinamu olwatanoga olujja nalukusimba. Of course, omukyala wabanga alina edduuka, bakasitoma bakola ku musanyufu, wabula kyaba tayagala kuwuliza ye musajja omulala omukwatako oba obyomukwana. Aa, era oba oli olabyeko ku mukyala gwokwatako, leka naawe. Omanya amazzi agasembayo. Manya bamumazisizza olumala lwa mirundi emeka? Ebiri. Kuba olaba omukyala bw'aba nga amaze emmala za mirundi ebiri ezo, bw'omukwata ku skin kuno kuba kumuluma. Mpulira. Era abatakyagana byamunyonyogera ensonga lwaki akuba ebisanyi nga omumavuddeko tyani sibiddamu, akuwona toddamu kunkola ki, buli position kwomukwata nasobalala. Bwoddamu omukwatako obanga akutta empiso ng'ozifumita ku mutima gwe, ne bwomukwata bukwasi ku nviiri kuba kumuluma. Okumala nga kwatabbu. Eh, eh, omukyala yali amazeeko yasobola okutegeera sex kyeki, naye abakyala bangi bambi batuuka nakufa nga tebamaze. Bino bisanga ku Waswa Emma YouTube channel n'omusawo Kojja omukugu. Kojja Bashir. Kojja Bashir saako ne Gossip Talk UG. Subscribe ku mikutu gyombi, tubenga tugifuna. Kojja. Anji. Tugende ku nsonga y'ebbakuli, katukomewo.